Dr. Chapman yazaalibwa mu mwaka gwa 1905 musawo w'amannyo omukugu ennyo mu ddwaliro ery'e Mengo. Amaze emyaka 40 mu Uganda ng'ajjanjaba abantu ba Uganda mu kwewaayo n'okwagala okuyitirivu. Mu kujja kuno, Dr. Chapman yajjanga mu minsane era ebbanga lyonna akoledde mu ddwaliro ly'e Mengo. Oluganda alumanyi bulungi era afubye okutegeera ennono n'obuwangwa bwa Buganda mu bantu basinze okukoleramu, n'ayingizibwa ne mu kika ky'effumbe gye yaweerebwa erinnya erya Kigozi. Azze ne mukyala we Lynn Chapman Nampijja yewante. Ssaabasajja Kabaka yasiimye okuwa Dr. Ken Chapman Kigozi ejjinja ery'omuwendo. Dr. Chapman oluganda alufuira ddala bulungi nnyo n'okusinga mwe abazaaliddwa wano. Tumukubireko mu ngalo Dr. Chapman Kigozi ne mukyala we Lynn.